kigudde waani. Ebisolo omuli embuzi wamu n'endiga bye bisangiddwa nga bittiddwa mu bukambwe mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola Kazo, nga kino nno kiteeberezebwa okuba nga byattiddwa embwa ezibafuukidde ekyambika mu bitundu bino. Ntuusi ku mbwa ku nsolo ziri nga embwa eri bwekwatta omuntu tosobola kuleka ng'oli. Tusobodde okutuukako mu bifo eby'enjawulo ng'ebisolo ebiwerako byattiddwa n'ebimu ennyama yabyo n'eriibwa. Abatuuze ne batutegeeza nti basobodde okulaba embwa zino mu kiro nga zitulugunya ebisolo byabwe. Ngenza okutuuka wabwe bamulyango ng'embwa emu eri ku ndiga wano eri mu bulage eri mu kola ki ng'eri mu kulya okiwulira. Kati bwengezezzaako okusembera n'ennumba eya bulage baddeko n'ennumba ekole ki ennumba nga nkutte piki wali. Abatuuze bagamba nti bafiiriddwa ensimbi mpitirivu olw'ebisolo byabwe okuttibwa, ne basaba gavumenti okuvaayo ku mbwa ezisoose okutaayaya mu kitundu kino nga zifusiza bulabe eri obulamu bwabwe. Kuba tebalina zireka embwa omuntu ategeera tasobola leka mbwa kuluma bintu bya muntu oba bisolo bya muntu, so bazisibe oba bazitte. Olina okutuyamba kuba kati ssente mmeka zenfiiriddwa nze ku bisolo kwennyimiridde ngula ebikuta n'embinoonya buli wamu n'embijja mu kiteezi n'embinoonya. Bano batutegeezezza nga bwe bafunye okutya olw'embwa otandika okubatulugunya, nga mu kiseera kino abalina abaana abato bali mu kutya nti ziyinza okubalumba ne zibabatwalako. Tumazeeko emirembe zijja kutta abaana baffe minaye. Mukivunaanyizibwako katuyambe ebitalo. Nkubiriza abazadde tebaddamu kuleka baana bato batambule bokka nga bagenda kusobola zigenda balya. Kuba kati olaba embwa ezisobola okwerwa, embuzi ezisobola okwerwanako n'endiga zazijje mu nnyumba zonna nezizirya. Bagamba nti basaba dda abakulu mu tawuni kanso okubagonjoolera ekizibu ky'embwa, wabula ne batafiibwako, abazadde ne baweebwa amagezi okwerekera nga abaana bawe ku masomero balema kugwa mu buufu bw'embwa zino. Nagenda okwogerako naye teyampa budde. Simanyi kati kyakukola, nze abatuuze bantuukirira. Abaana babawerekere paka ku ssomero kubanga ogera kudda nga waka ziridde omwana. Roni Serwadda yakusakidde eggulya lino okulwa ABS Television. Mutuweereze ebutwa embwa zife ziggweewo.